oli ku Uganda Life Cell wewere nyo kubango tukobelera uli ku Choya David rino mukuru anko Eddie yawe kwandiza ta sebo nine sense kubanga ndi Uganda Life Cell sebo sense kubanga ndi wano nawe lero yeah ola mulonji ola mulonji yeah wewere ku imira ko David talo mbade ntekwa yeah ukaza ku stage oyindi akaimba kengule wato sobota government no eriyosuubi ne gavumenti ekyagala byonna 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 ebyokusomugwa nga bwedde bijja kwambala engule lumu nga uganda fenna okakasa ya uganda yonna oba bibakawa yokka uganda yonna alikoli kusaidi kyetu nze ndi kusaidi ya muna uganda weyayagala okuba uganda nga yinsi gyaloto okubanga nungi agalo uganda gyabatala mubirooto uganda gyagenda munsenda lwaze twasirenkala zonga zatweka yesaidi gyendiko yasaidi ya uganda abonaabona naye nga yakuba bulungi abadde omuto ng'agezaako kwako watuuka naye ng'alengera ngeringa gira siringi ayagala okukwata naye nga wawenda birwamu yesaidi gyendiko agadiankoedi omubanda ali atya omubanda gyali alfuwaizi mulungi sabakubuza ekibuzo kino kululwe embeera gyayitamu eyokubanga abayimbi ab'enjawulo bagenda bamuvaako mpolampola kimuyisa kitya ne banagwayo kasita bannayuganda munasigala naye nga bamayinji abagenze ekintu sikyabayimbi bokka sikyabasawo bokka sikyabasomesa bokka sikyabavuga boda bokka n'abasobozi kino kyana uganda tusooke tutunze uganda tusooke tutunule erias batuga fenna banza n'okugwayo naye kyemmanyi ate owabalaba gyokujoyininga tutunuulire nkyukakyuka eri abamanza bagera ne badda naye nga tusobe era ngumya abayimbi bannange nti obwa tuusa magoba tunatulwa tunatera okusomoka so olutalo nga luwedde twambale engule fenna waliwo embeera y'obucupa abaana basinga agala abayimbi bebamukubye nga babigayi abadde bakonda ebinga nnyo bobi wine kyageze okwogera ku nsonga eyo okyogerako kikululwe kati bobi wine atagamba bantu ne mukube bigayi obucupa bobagamba mbumuku wogereko mulekeraawo nedda ate abantu abo si basiru ogenda ng'oyimba ebitanyuma bakuduwinga bane bakola ekisingawo bwogenda ng'olina hiiti oba ngaoyimba ebinyuma bajja kukuba engulu n'endulwa zikube so you cannot command the people eddoboozi ly'abantu eddoboozi lya katonda era lyatukiramu ebyo bebakola bw'osanyusa omwana omuto aseka bwomukulu anyiiga so bayimbi bannange mugezeeko okulaba nga temusomoza abantu abo kyensuubira era kyemmanyi nzi bobi wine tandatumako omuntu yenna akuba abantu abayimbi abalala batamukkiririza mu kipa ekiri ekyo ya eza nyo sebo enteekateeka za 2020 ziriko oba kweziri nnyo era nsuubiza bannayuganda bonna tekukyaliko okwebuuza okujjako omubanda agenda babuuza tukole tutya okuwangula naye abasinga bakkiriza dda nti epurezidenti agako wa uganda nga naffe otambuza awalala nti nange nesimbi ekira munisipalite era banakira bannange mbajukiza nti wendi 2021 ku aria eyo ezanyesebo okaye mukulu anko edi yawe okuva mutim pipa power abalyanubuzakolungira kusonga bezitambula